Amanya gange nze ndibaza Jastine, nga ndi muna Uganda, mba Masaka, nina emyaka 16. Bwe nali omuto, nga nina omwaka gumu n'ekitundu, mama wange yangamba, nina ekirwadde kya asthma. Bantwala mu malwaliro ag'enjawulo okufuna obujjanjabi n'ebyagaana. Ne bantwala ne mu ddagala Uganda nabyo byagaana. Omusawo omu yangamba nja kubeera bulungi nga mpezezza emyaka 25. Obulwadde buno bwatuuka ekiseera nga ssente ziba nnyingi ze tufulumya ekyaleetera bazadde bange okwawukana. Mamange n'agenda bibye ne tatange n'agenda bibye. Ne batuleka abaana bana abalenzi babiri n'omuto asembayo omuwala. Bazadde bange nga baawukanye batutwale wa jjajja. Mchara. Waite chisela chitono na fene batu waula. Nensigala no mlenzi asemba yu mto. Jaja ya tuke chisela angatacha asobola kunsa sulira sente za dualido na school fees. Nasala unalunda u mto guaba uedida. Jaja angia sala unantwala kuchigocha wa cartridge okusoma umujiji. Umujiji nagusomele miezi 5 nengumaliriza. Jaja wange na ngamba, kasale wankolere pate. Na itabazade bange bonna, mikwano jange bonna, ne mirirwano. Tusobolo kujaguza. Mama wange yasanyuka nnyo, oluvannyuma lw'emyaka 8 nga tandabako. Naye tata wange tikyamusanyusa. Tata wange yali munyivu nnyo, olw'okuwulira engambo z'abantu abaali boogera nti n'omulenzi gwe njagala. Nga to omulenzi gwe yali agamba, nali nayamba muyambi. Namusanga agudde kabenje ka boda boda. Muyamba ne mutwala mu ddwaliro. Ne nsaba jjajja wange tumuyamba awone asobole okudda ewaabwe. Sajja twamuyamba n'awona n'adda ewaabwe. Bwe yaddayo yatukubya n'atubuuza okuwebaza nkoze ntya. Jjajja n'amugamba jangu kupate ya jjaasi. Tata wange kyamunyiza nnyo yali amanyi tujaguza mbaga. Nasalawo ebirabo byonna omuvubuka bye yali aleese n'abitwala. Nga talina nsonga n'emujjawa okuggyako gamba nti ngenda kufumbirwa ndi mwana muto. Kyannyiiza nnyo naye maama wange ne jjajja wange ne bangamba tatawo omusonyiwe era omuleke. Maama wange ne jjajja wange bangamba nsigale nga ndi mukakamu era tata wange musonyiwe. Nkimanyi ye tata wange era si mukyawanga. Wali nsaba obuyambi bwonna sirigaana bumuwa. Maama wange ne jjajja wange bangamba okusigala nga ndi w'amaanyi era ndi mukakamu.